Banalu walu bagenze mbunji kuchisawe kasana ukulago wagizi wa weri Bukedde Famire chikumi katonye zetano redi Embuutu kizi. Mumbutu Embuutu kizi Bukedde Famire kuntiko. Zigenzo kweda sawa satu ezo kumachange chisawe chikubie kubu gule. Nga Abantu webagula upapula wa Bukedde kujuzaka konge. Basa walo kwetaba mkaza nyo kagabula ni Bukedde. Befu ni ya kubia sababu ya sekukuru. Abantu wakila basa misi wabayimbi abenja ulo. Nga abayimbi abatoe basa soku kuba kube miziki. Nebega tiwa kabayimbi abamanya kuba de Bobby Wine. Ziza Bafana, Matthias Walukaga, na balala. Ennyimba zikutte abantu omubabiro nga tezisosodde kubanga n'abapoliisi abazze okukuuma balabiddwako nga batunuulira bayimbi. Abawagizi bawangudde ebirabo eby'enjawulo omuli t-shirt za Movit ebizibu kalifuwa ne sente nkalu nga zino bazibase mu nnyumba ya Bukedde. Gerard Kabanda ngono makanika wa motoke kasana yalangiriddwa ku buwanguzi bw'omuwuliza wa Bukedde Famire sinze oluvannyuma lw'okwogera program za Bukedde nga bwe ziweerezebwa ngono aweereddwa eggaali maanyi ga kifuba. Maneja wa Bukedde Famire Herbert Kabanda yawe asimye bannaluwero olw'obuwagizi bw'obalaze eri Radio Embuutu kizi n'abasaba butagivaako kubanga bakyabayiza ebizimba nkumu. Bannanga abantu ba Famire Luwero mwebale nnyo okutwagala. Bwe mbagamba bwe mutyo nga muna muti weewaawo muna mumutya mwebale kuwuliriza Bukedde Famire Embuutu kizi. Abawagizi basiimye Bukedde Famire olw'okubaddiza bwe batyo ne beeyama obutava ku Bukedde. Mugema Ishaka ya kusaki deguli dedi no kula Bukedde TV 1.